Abakwatibwa ku musango gw'okutemula lw'omu omubuze Engineer Daniel Bbosa bazzeemu okuleetebwa mu kkooti okugasimbagana n'omulamuzi wa kkooti ya Mengo Adams Byaruhanga. Omuwaabi wa gavumenti Caroline Mpumirwe ategeezezza omulamuzi nti okunoonyereza mu gwa bano kuwedde nga bagenda kusindikibwa mu kkooti enkulu kuba ebadde ebulako ttabula Bbosa ng'ekisigadde kuleetebwa mu kkooti naye avunaanibwe. Okunoonyereza ku musango gwammwe kuli kumpi kuggwayo. Engeri omuntu gwe babadde banoonya bamukutte. Asibye omulamuzi okwongezayo akaseera katono n'ettabula agattibwe ku fayiro olwo abawe empapula ezibasindika mu kkooti enkulu okwerennemba n'emisango. Omusango gwongezeddwayo okutuusa nga 3 Okutobba omwaka guno lwe banaaweebwa empapula ezibasindika mu kkooti enkulu. Ng'omuwaabi wa gavumenti bwategeezezza kkooti, omusango si gwa kuwulizibwa leero. So your case will be adjourned up to the 3rd of October. Mujja Oweekitiibwa Omulamuzi abasindise mu kkooti mujja kukomawo abasindise ku remand mujja kukomawo ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekkumi. Formation of your charges. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.